muri mutya nsubira muri bulungi emyaka egiseeke mabega abantu balina nga omuze ogwogerera bataata abato katugambe maama azze n'omwana mu maka bemuyita abajjananyina oba si kyekyo katugambe taata ayina abaana be yazaala nga maama abanobye most of the times amaka ago gabeerangamu edda gabeerangamu okubonaabona ku njigo nga balumiriza bamaama ba stepmothers okuyisa obubi abaana abo bye babeera basanzeewo then oluusi ne baana bakyala bagenda mu mali amalala nga balina abaana badde nga batera ofuna obuzibu obuwolebwa bakitaabwe abo abapya naye kati omulembe gugeze gukyuka ensi egereebeera civilized olw'okuba nti kati kizibu okusanga omukyala talina mwana oba okusanga omusajja atalina mwana kati kitegeeza nti bwe otulugunya omwana gw'osanze n'omukyala oba n'omwami nawe ayonoonera kino kyapulayinga ku mukyala Rema Namakula okubanga yagenda mu bufumbo bwa Dr Hamza ne Amal abantu abamu baakiwakanya lwaki atta omwana mu bufumbo bw'omusajja naye yali amaliridde agenda naye olw'ensonga ze yali amanyi nti oba kenzo tali settle tajja kulabirira mwana n'ebirala bye yalowooza nga ye ng'omukyala of course yajagadde abire n'omwana we ne kenzo yennyini okubeera ng'akuba enduulu mpaomwana n'afuka mpaomwana mulabeko nga teyamuganya mutuukako n'abeera ng'ali mu control eya Dr Hamza naye era amawulirizo nga tugakola agalaga nti enkolagana y'omwana ne Dr Simbi babaddewo quite good time ekimu kubiraga nti Hamza abadde alabira bungi omwana ono kwe kuya nti Rema ali oke mu bufumbo teri obuzibu lyo ekyo oba okimaze so wali ebifaananyi ebisapaasinga ku internet nga mubiraba oyo Amal olaba ng'ataddeko ka weight ataddeko omubiri kiraga alya bulungi alabirirwa bulungi afuna akadde akasanyukako ne bazadde be kiraga nti tewali nnyo kimiisi nga omanyi osobola okubeera nga emmere weeri mu maka naye nga stress impetitive for example katugambe nti Hamza abadde talabirira mwana nga tamufaako emmere eyinza okuba agigula nagyo everyday naye nga tebatuulakawo kunyumyamu buli waatuukawo ne kayingira mu kisenge buli waagira ne kayita muli buli waagira n'aboggola ogenda okulaba mwana omuliisa naye ng'akanja kusiiwuuka n'akkogga niweebuuza what is going on mu bulamu bw'abantu so abantu basanyufu nnyo ku lwefaananyi balabye era ne basiima Dr Hamza Ssebunya olw'okulabirira Rema ne Amal nga weiti bombi gye bataddeko eraga nti mutuufu bafuuse bantu bavunaanyizibwa kiraga nti they are living a very happy and a very good life etaliiko yadde okusumbuyizibwa yadde okukyawanyizibwa kwonna ewakeyo so abantu bambi basiimye Dr Hamza ku mukutu gwe ka social media egy'enjawulo si gugwe ne ku mikutu ku bifaananyi okusinziira webisaasaana era balaba nga balabika bulungi embeera eri very okay tetuulyako ku lutalo lwonna mu maka g'abaana babiri okugyako bye mwawulira mu mawulire nga Rema agamba nti omukutu talina Facebook n'ebirala then waliwe yamugya ku interview naye regardless ebyo tetuulirangako mboozi yonna okujjako kino kifeeke peegi ekya Dr Hamza Ssebunya ekinyumira ennyo abantu kyekibirako oli omwana managinga peegi ya Hamza kyamanaginga akitegeera bulungi nnyo ogenda okulaba mutuufu simanyi nakumanya oba Hamza watulira ku interview alowooza ki ne Rema abeera alowooza ki naye nga embeera yeeyo omwana abeera abiridde bulungi embeera gye balimu eryoke eraga nti is no problem they are living a happy good life so twongere obasabira obuwangaazi n'okusobola okuba nga beebeereramu ekintu basobola okuba nga bakiddukanya life ebenga eri very clear. Zewa Sir Manuel mwebale nnyo kubanga mutugoberera tuli ku UG Lifestyles.